fact kino ne segirinya n'avayo n'agamba nze bannaye bwe ndifa Waiswa tunzika nga gwe ndwala ntya n'ogira. So we really saw it was really true. Segirinya abadde muradde era nga ali bubi, is not doing good. So ne tumubuza segirinya we twafuna interview naye agamba ye yamusonyiwa era they are in good terms. So we had to get Mufumbiro on this one to let us know how are they, how does he take back the word he said, yeah, segirinya, you know, that time. So he has reacted on so many things of that nature. Can so get to fune omkuru ono tukomeo. So ka bichibye wasinzira ko kusonyiwa segirinya because segirinya yala ino kusonyiwa ko gwalo ino musonyiwa. Segirinya mganda wange. Abo luganda bita. Ate munsi njagala nyo ekirindese mu ino lunch Aziz. Erike kigambo mukwano, strings of love. Yes. We should be ensi ya ferimo uchayi bunji. Olwa ebyo bitusiddwa ku bantu. Abantu balina ennaku mu byobulamu, balina ennaku mu byaki. Kati ffe ng'abantu tetuyinza kulemezaawo ennaku ku mitima gy'abantu. Olwedde ennaku ebateereddwako nnyingi. Bw'oba ozaala olina ennaku, bw'omala okuzaala olina ennaku, okufuna olubuto olina ennaku, okulabirira omwana olina ennaku, okumusomesa olina ennaku, okumuziika olina ennaku. Kati ate nze Waiswa bwe nzija n'emba ekimu ku bizibu ebyo byo byentadde ku muntu yenna ayagala okuva mu nnaku, tekiba kya bugunjufu, tekiba kya buntu bulamu. Ate ffe president waffe Kyagulanyi Robert Center muntu wa mukwano mwena mumumanyi. So ebitugatta bingi nnyo okusinga ebitwawula. Nze ne Honorable Segirinya tulina history mpanvu nnyo nga bwe yagibagamba. Kati tuyinza sanyawo bibi birungi olw'ekibi ekiyinza okutuuka. Kati error is to human. Yeah. Banansi tulina omumanya nti ffe tetuzze nga abatuukirivu, tetuzze nga abeegulumiza, tuzze nga abantu ba bulijjo naye abayimiridde mu kulaba nti ensi yaffe yeeyagaza buli omu. Kati tuyinza ate kuvaayo kuba nga ffe tupulikinga abantu abalala Oluganda kwe kubanga mwena mulina obuvunaanyizibwa ku nsonga ezibakwatako. Oyo gw'oŋŋamba nasembo muwulira ng'agamba nti omudongo awangula ati ow'emmundu ekyo kyakyuse. Tubalabira ku bikolwa byabwe. Kakati Alien Skin yabadde Arua nga performinga embeera n'etabuka, waliwo abaana bamukubye.